Omutaka Simeon Owen Kaswaburi akuletedde Muhwezi Donald atula ku kitebe kya poliisi e Naggulu ng'akunnyonnyola ekyaviiriddeko poliisi posti zino okuggyibwawo so ng'ate n'engeri gye zigenda okukosaamu ensonga z'ebyokwerinda mu bitundu. Baddala okwekuumira ku mawulire amalindire olunaku olwaleero ate nkwaniza mu kafubo nze Simeon Owen Kaswaburi. Tugenda kwogera ku nsonga eri mu nsi yattu Uganda nti poliisi posti obubadde mu bifo eby'enjawulo bungi bwaggiddwayo oluvannyuma lw'okuleka nti wabaddewo obulumbaganyi obuzze bukolebwa ku poliisi posti zaffe ez'enjawulo. Otuukidde wano ng'abantu b'enjawulo balina endowooza za njawulo ku kujjawo kwa poliisi posti zino mu nsonga y'obumenyi bw'amateeka. Twegattiddwako SSP Muhwezi Donald ali wansi w'ekitongole ekikwagana ku poliisi n'omuntu wa bulijjo okuleka nti atunyonnyola ensonga eno. Twalina poliisi posti ezajjawo mu mbeera etali ntegeke. Police facility eyina okubeerawo, erina okuyita mu mitendera ng'olina enough space osobola okwekuuma ekifo kinene bulungi, osobola okuteekako ekkomera, osobola okuteekako abasirikale abawera, kuliko aw'okusula, kuliko osobola okuteeka systemu zammwe nga radio call. Ebyo byonna tebisobola kubeerawo mu mbeera opolisi posti gye bubadde emu. Abantu ba bulijjo babeerawo n'embeera ng'ebijambi ebyali e Masaka ng'okufa kw'abakyala okwali e Nansana, babeera n'embeera ebagata ne batuyita tuteekako polisi posti. Naye nga kifo kyegenzeemu tekimala bulungi kufuuka kifo kya poliisi oba kya sekyuriti ekimala. Principle ya sekyuriti esooka nti oyo akukuuma alina okuba nga mulamu first. Akukuuma? Alina okuba nga mulamu. Okay. Bw'akuuma abalala bw'otabeera safe bali babeera mu buzibu. Omusirikale waffe n'emmundu ya gavumenti bwebanga teri safe ekitundu tekibeera safe. Okufiirwa emmundu emu n'emagazini erimu amasasi makumi ataano kizibu nnyo ku community kuba emmundu eyo ekyasobola ddala okukomawo n'etwala obulamu bw'abantu abo. Abantu abasinga bakyamukirira ne batuwa ekifo ne basasula renti emyezi ebiri esatu egisooka bebamaliriza nga badduka. Tukuwadde poliisi temuleeta, muleete abasirikale bammwe, ebirala byonna weebiri tubitaddeko ne landlord ne bamuwa ssente myezi mukaaga omusajja wakifo naye emyezi egiddako nga temuyina ekimuyina kyokubeera community community ng'enoonya MP MP ng'akyalabikako. Twesanga nga tulina ebifo bingi naye nammwe olumu webabadde babawanga nti mubeereko wano nga nammwe olumu nsasula yammwe si ey'omulembe nga bayitiriza okuba bangi ebifo webabawadde nti mubeere mwewugumeko wano ani mwensasula yammwe si ya mulembe. Mutuyita mutuwa ekifo ekitali mu bajeti yaffe. Poliisi ekolera mu bajeti kati bw'obeera mu mbeera nina ti poliisi posti yeeyo amasanyalazi tegabadde mu bajeti, amazzi tegabadde mu bajeti, essente zaabwe zibeera budgeted for nga paalamenti ganti mutwale miliyoni kumi kati bw'otuyita nga bajeti eyise sente ezo zinaava. Poliisi posti ezo zaavuddeyo kati tusiige ekifaananyi embeera eri etya okusinziira ku information sofa gye mwakakuŋŋaanyaawoko oluvannyuma lwa poliisi posti zino ez'enjawulo okuggibwa mu bitundu eby'enjawulo. Poliisi posti zino zaali zirina okuvaawo 2019 era twali tugenda kutandika covid neyingira era singa twakimala dda naye baki twatandise era tuli mu kupayirotinga tuli mu kugezesa tulabe impakiti yaakyo. Impakiti ya sub-county policing si impakiti ya police post kuba lwakuba abantu tebaagala kukola research post eriko abasirikale bataano tesobola kuba effective nga sub-county n'ebeereko abasirikale 20 eyina motorcycle squads eyina essimu eri ku kawunta gy'osobola okuba igwemulu girabira ddala nga nnene naye bwetutuuka mu bibuga nga Kampala tudda ku mirika because abantu ababeera mu parish ne mu wards mu Kampala bangi beekala n'abantu ababeera mu sub counties outside Kampala. Kinatandika ddi okuteekebwa mu nkola ekyo eky'okugumbula kyo tuli mu kupayiratinga kino era kino kituwa budgeting system twetaaga ssente mmeka kyo kinaasoboka tunaazimaintaininga twetaaga motoka meka kugombolola. Afaanye oyogera ku piloting naye wano twogera ku bulamu bw'abantu n'ebintu byabwe tewali mupoliisi avuddeyo
Ila wawuli ya okugala o polisi kwa sinu kwa njia polisi wabalese kwa headquarters tuli mkumajinga kumajinga police posts kuongera manpower kuongera response capabilities ti omuntu omu babiri basatu batayina okutuuka ata abiri ne squad zaabwe zonna zisobola okutuukako. Tukitegeeza ki nga tuli mu festival season obumenyi bw'amateeka tusuubira nti buyinza okweyongera abantu baffe banaaba tebali mu buzibu. Omanyi security eno nzibu ekisooka abantu balowooza nti police ye monopoly ku security ng'abantu babulijjo esobola okwemalira yokka nga tetulina abantu babulijjo tetulina kyesobola kukola n'obunobulyeti nga mupost ng'abantu babulijjo tebali conscious ku nsonga ya security oba tolina kyosobola kukola. Twagala kwongera enkola ya community policing era tukikoze mu biseera bino tulabe sub county policing omuntu esobola okumalako mu mbeera nga emitima gibyewanise olwaki nekyakoleddwa naddala mu kaseera kano nga tuli mu biseera by'okumalako omwaka oba kakiwe balekera abalabi ba TVN n'abantu bonna ngala bategeeza nti security mulimu gwa buli omu tuli omu akole paati security bweya wa munyindo olwekula bwekka muyimirira otya ku business yo ewako obuuza otya mu community what is your impact kiki kyogata community mu nsonga za security kyamaani w'ekitundu oli mu kutuuza enki kuba tetwatuta ebyalo tetwatute security committee meetings tetwatute aba defense twatute abapolisi ne tubagata kugombolola naye nga bafeedinga mu security systems eziri ku parish eziri ku byalo